Njagali gende eri omukulembeze direct n'abakulembeze menna aba national platform njira bategeeza amawulire gantuseko wano okusinziira mu mpuuna malungu zange zensindika buli nsonga zintegeeza omukulembeze wepo n'abakuuma ekitebe kya national platform nti oba wiiki eno oba wiiki ejja ebitongole bino wammanga bigenda kujja okufukuza ofiisi za national platform okuli echa international security organization that is ESO, chieftains of military intelligence CMI, ne external security organization ESO, mwemoli ne police ne SFC. Either we chain or we chain. Na yenga chino, bagenda soka na chisa kumidi okulaga nti, bagenda kuja kebeda bitwe bino, o kebeda chitebe chino, nga cheku usaku vyo kweri nda, ebe kwa saganya nti ya andibangi chitebe cha national platform, chikolebwa amu ebe nitu ebe takirizwa mateka. Na ye mungeri ye mu eyo kuchusa obujulizi n'okubuza abuze nsi ebitongole bino nga bikuliddwa mu damu wa kulira mu kunonyeza wa CID ekibuli bagenda kutwala olukujjukujju bokosa olukujjukujju era ogenda ko kubitebe ebirala okubuza abuza gamba ng'ekitebe ekya FDC n'ekitebe kya NIDS ekiri kulembirwa omukulu gubatutte nga nabo gisimufungize omukulu kabuleta bagenda kubite bino nabyo mubafukuze wala biche kiriyo nenge kigendere kitufu kusira kumpona malungu zange bagala kukebera kitiba kya national platform era bajembuli kyonne kyetaji siwa bakitwale okukigattagatta okukifula obujulizi wana wensabira omukulembeze zango mulondo wenso owegwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu nabakulembeze mwenna balaba ku kitiba kya national platform we muulire ebintu bino osamu jembuli file zonna ezili crucial obeje na information ekwata ku kibiina nebi nitu yuna yu mwagazi ya national platform usoke mbijem banabampi mbagendo kuja ngatibana chiba agenda kusanga mchidam nisaba mkulambuza ngorobla Kyagulanyi Ssentamu akachika kafuge chibina chafe na wakumiba cha national platform kuchibutu chiku ofisezo mbasaba nga nubi jisimu fungize mtegezo mkulambuza watari ike sawazimu ndi internal security organization that is ESO chieftains of military intelligence CMI ESO external security organization police ne SFC either weekend oba weekend ya basubira okujja okufukuza office ya national platform ngabano nyambu buli papula ronna oluli kulusho balotwa oduko zisamu bujulizi bali mukujinga jia okusiba ku misango ya national platform okusiba misango ku kibina kya national platform ngaba china enkola gana ebinda byaba yekera ebigendo okuluba police na maje na yemu enkola yemu bano bagenda kubaba yirimbika ogenda ku office ndaleze byenda byobufuzi nga cover up bali megamanti ati bali mbechitebe kya nopo bagenda kulombeza FDC neza nindi ezikulemberwa omukuru kabuleta gobatutte nga nabo gisimu fungizo banga yesikidde kanyewa yesekiritala ati egenze mu kitegere bulungi nnyo buli omutegeze awo mvuddebwa.